Baniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tulaba snacks ez'enjawulo z'osobola okubeera ng'okola no freezinga this Ramadan n'obeera nga tospendinga a lot of time in the kitchen. Leero tugenda kubeera nga tulaba amandazi ne sumbusa, era muno osobola okubeera ng'okoleramu ne chapati. Nyanguza kubeera ng'okola n'obeera ng'ofreezinga paka nga mwezi gumu, weeks 2, n'obeera ng'otuuka okuba ng'osiika erindazi nga liri soft bulungi nnyo ate nga liri fresh naye ate nga okozesezza ddo gye wa freezinze. So beera nga otandika okubeera ng'omixinga. Nakozesezza yeast ne ngattamu amata mato, making sure nti gali lukewarm oba nga gali warm, tegaba hot because gajja kutta yeast aleme kubeera nga reactinga. Oluvannyuma beera ng'ogattamu sukaali, nutmeg ono tumukozesa kubeera nga ospicinga amandazi eri gwe aba mwetaaze, but osobola okubeera ng'okozesa cinnamon powder oba ginger powder, then n'obeera ng'ogattamu a little bit of vanilla. Oli waddemu okubeera ng'okozesa ku ebyo ku spices ki ky'oba weetaaze oba gwe kyoyagala okubeera ng'otestingiramu. Genda maaso otandika okubeera ng'oadingamu eŋŋano, obeere nga otandika okukanda. Ogi-adingamu bits nga bw'ogenda otabula paka ng'olaba nti nno ofunye ddo eyeekutte obulungi nga tekyayiikayiika ate nga teri so sticky ku ngalo zo. Kusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange okunyambako okubeera ng'enkula eri gwe atannaba kubeera ng'osubscribinga. Beera nga kati ogattako butter oba prestige ogende maaso okubeera nga okanda. Kusaba obeere ng'olikinga video, kino kibeera nga kiyamba YouTube algorithm okubeera nga channel yange egiteekayo okubeera ng'erabibwa, ekinyambako okubeera nga nfuna views ng'abantu balikinga nga channel yange ekola. So nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. So oluvannyuma nga wakamaliza bw'otyo okubeera ng'okanda eŋŋano, togirinda kubeera ng'ezimba, tandikirawo okubeera ng'ogidividinga obeere ng'orollinga mu bowls ez'enjawulo. Oluvannyuma beera nga ofuna cling film. Kano kuyamba kubeera nga ddo eno teyingiramu mazzi yadde nga tugitadde muli eri mu freezer bag. So oluvannyuma beera ng'otandika okubeera ng'orollinga ddo eno bulungi nnyo separately, osobole okubeera nga omakinga sure nti nno amazzi tegagiyingiramu because ekyo kiyinza okubeera nga kigitta n'otuuka okubeera ng'otuuka okuggyamu amandaazi nga tegavaayo bulungi. Oluvannyuma beera ng'ofuna freezer bag, zino ziri reusable nti oluvannyuma osobola okubeera ng'omuntu oddamu okubeera ng'ozikozesa ekintu ekirala kyonna. Makinga sure nti oggyamu empewo muli mu freezer bag bulungi nnyo, makinga sure nti ogirapinga tight oteeke mu freezer. Kino kye kimu beera nga ky'okola ku sumbusa. Zino wraps nazikola oba sheets za sumbusa, nina already video mu video zange eya peas, ey'ennyama, ey'omuceere nga nkola empapula zino eza sumbusa ne spring rolls, nti nazo zino ozikwata n'obeera nga oziteeka mu freezer bag. Oba tokoze ekyo osobola okubeera nga osalawo okubeera nga ne sumbusa oziteekamu fillings bulungi nnyo. Singa oba obadde oyina kawunga gw'okozesezza, oba obadde oyina muceere, oba obadde oyina nnyama oba nkoko omuteekamu, oluvannyuma nazo n'obeera nga ozifreezinga nga bwe mulaba bwe nkoze. But because of the space eya freezer yange nasazeewo okubeera nga nzirapinga bwe zityo. Oluvannyuma lwa wiiki emu osobola okubeera nga olaba nti ddo ngiggyeyo mbalage amandaazi we gagenda okubeera nga gaturninga out. Ezisigaddemu ddo eba esigaddemu era ogizzaamu bulungi nnyo muli eri mu freezer paka ng'ogyetaaze. Kino osobola okubeera ng'okikola eri gwe omuzadde yali so busy, eri gwe omuzadde akola but ng'ate olina okukomawo ewaka obeere ng'opreparingira abaana futaali, opreparingira famire yo. So eno engeri emu gy'osobola okubeera ng'okola, nti osobola okubeera nga w'omanya nti enkeera w'oyagala okuba ng'okola amandaazi oziggyayo ddo eno n'ogireka mu freezer munda omwo ng'egira erestinga, then enkeera ku makya ogisanga ng'eri soft. Kati right now osobola okulaba nti ekyali hard because ekyali frozen, naye oluvannyuma nga kati olaba nti eri soft oluvannyuma lwe hours nga 5 ku 7, kisinziira ku temperature eri mu kitchen yo, ne kisinziira ne ku budde obuloti enkuba ebadde etonya. So oyinza okwesanga nga it may take longer for you okubeera nga ddo ene softeninga bulungi nnyo. Gidasitingeko n'eŋŋano otandika okubeera ng'orollinga nga bwe tukola amandaazi, osalemu shapes gwe ze weetaaga okubeera nga opreparinga.
era osobola okubeera nga amandaazi gano ogakola ne gabeera nga gali dairy free eri ggwe atanywa mata nobeera nga akozesezza coconut milk oba coconut cream. Then beera nga ddo ogiteekako kuli eri ogaleka amandaazi gabeere nga garestinga for 10 to 20 minutes. Heatinga oil akumala okubeera nga deep frying amandaazi gano gagattemu nga oil ali ready bulungi nnyo obeere ng'osiika amandaazi paka nga gali golden. Eno recipe naddala eri ba mothers abali so busy, aba mothers abali nga okola nga ate olina okubeera ng'okumalibwako preparingire family yo. Osobola okubeera ng'ogikola over the weekend w'olina time, then during weekdays nobeera nga just preparinga sumbusa ozigyayo buzza wali eri mu freezer ne oziteeka ne zibeera nga zidefrostinga, then nobeera ng'opreparinga family yo nobeera nga mulina ifutaali ddaaku oba breakfast y'abaana. Osobola okukola nti gavuddeyo nga gali so soft bulungi nnyo. Osobola okubeera nga gateeka mu bukonteyina ne mugalya bwe muba mugeetaaze. Until next time, thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share.